kubanga nye mate Saudi Arabia atankwatira nga ko mugwenzi kubanga nze manyi bali yo bufumbo cheki mbadde no musajjo yo ebikazi bingi kuno byogedde ebiga abakazi bano bali bamwagala omukazi sajjo bali bali ndongende bamwetize taka ariba aina taka ina beri atagula mu nika yaliwo papa kuno bulungi bwanika nentula nembera nze doni ulichari wange nere chichemani chemani ebintu bimu madembi ababulabi awuli akatono doni ebintu bimu madembi ababulabi wall of video wonsanga here and there naye nkusinzira ku bintu bimu madenda ba nga ate ndi nkola nnyo mu line y'abantu ba depression yewe nagenze nenda bacho bana badde ngenda gamba oli omwami oli gumwali nayo omwami oli ayanguza TV mukwanu yani UG extra ee nalinga na gamba Eugene muka Eugene njagala kugenda na Doni oshitegera njagala kugenda na Doni nga ndaba jogenda wogenda oine omanye kizibu ekiri wate media yo tegenda kubera makubo ejoli tegenda kuba media ejja kongera ku depressing abu depressing kubanga kuliko kuno ekizibu ekiri abakazi temweyagala ku bakazi kati waliwo abakazi abamu nga tayina kya kifunamu ninga baagala kigende mu maaso okay waliwo abakazi abamu olaba kanze byo eko wali wekintu nga kisobola okwapa eninga mu bulamu bwoye myamwe asola baida abalina okumanya ate ne mbeera gye mpitamu nabo bagiyitamu the also battling lwaki abakazi why are they so much against you lwaki lwozo don The first of all, on top of that, njogera amazima. Teri muntu ayogera amazima munsi asobola kuwagaliwa mu community. Tasobola kubeera mu lukwe lumpendulira naye asindikidde audio olwaleero ng'endaga ye yammaliriza. Nangamba kwe kakutanda n'olinnya Saudi. Neka tu kan tuken kubuze mukwano Doni. Omusajja ono tubamuzala Kampala. Tulina bazadde be bomanyi babantu be bomanyi. Muntu gwa Obalero mbadde ko ne OCCID. Ne munyonyola ku nsonga zino. Uganda we OCCID. Nangamba OCCID kali idea gye yatampadde. Nga ayagala tubitunuze mama we. Oshitegeera? Naye papa hey. Omuntu ategeera seba lwaki tuyingiza omukadde muzine nsonga omukadde tumuyingiza mu nsonga omukadde kumuleta bizibu naye kyeŋŋamba nti maama we talina ngeri gy'asobola kwogera na mutabani we alisinazza ku muzigo omuzigo mumungi nagezaako okwogera n'ab'enganda baŋŋamba kimu ffe tuli balugwala oyo munyalwanda Kakwe papa. Maamulonda bulonzi. Ya munyarwanda naye bali ba banda beza kukwala. Kati wanageza ko kutwala ensonga mu family, family bwe tobe yangamba. Takka. Tegeza nanga kwa bana bwe wonyo. Ne medi. Medi bo bango oli ku live eno medi wa medi muslimu. Medi muslimu mukazi ngali mu chizi bwa maziga gagenda okukaba medi. Mulu. Abaslamu kanga bakulu. Byonna byange nali mmanyi yeekubye mu mutima ng'omuntu alina ekisanja omukazi andese mu by'obugagga kamupangisize ennyumba mwagenda okubeera e Kampala ennyumba oba kusettinga ku e Kampala yakugamba kuziriza obadde obanje yatoddeko ezikoze bino bale Muhammad bobali mumutage Muhammad bobango otya Allah jangu tasobola kujja Muhammad bobango otya Katonda nsaba Allah we kisenki amalire ebyomulwatu n'ebyomukyama
kakati musajja wajja wano n'omwana n'ogana nti ayinabye yakoze ng'omanyi yakuttemu sente ze bantu kyekifaananyi kyeyandaga nga n'akatuka Uganda kyekifaananyi kyeyandaga ekiseera kituuka naye mugamba nyingidde Uganda mbadde mukazi mukozi okuva ku myaka 17 sisabiriza muntu njagala ompeere sente takinga akwa bizinesi nayogeranga ku sente nga mubituuka nga nsirika neŋŋamba musajja kamuweemu time ng'amalanga akufumbaanga omuntu omukulu ng'amalanga akufumba ng'amulimba buli wogera ku sente ng'oli ne Muhammad wabanga oli musiraamu omusajja ono yambala ku lunaku lw'ennyingira ennyumba ne fulonti omungi jukira nali mazze okukola ninga 10 omwezi n'okusukka bizinesi yokka bizinesi erina gisettinga teri kitali mu nnyumba eri friji mulimu satu teri kitalimu yagezaako okukola bizinesi ye nebigaana papa yamalirizaako myewo n'emigugu ewange n'abaana be ku location n'emuggulira yagenda neyeggata n'abannayuganda ne bampendulira amagye yali yakagulawo oluggi bw'ati kumbe yazze n'obusajja nenzikiriza nti oge munzikize Kaatwa atubu wakuma we wakani ya ku settinga app nyumba ku settinga app how did you set yourself up kati kati wena de waka nina brother wange bamuita Masa namugamba kubira media simu akuwe sente onsasulire nyumba nagamba brother yosoko omuleke leka nkubira brother wange yakubira brother we mulamu wange bayita Shifah nansasulire nyumba ya mitwalo nkaga buli mwezi gye myezi ena nankekeramu ekitanda n'entebe ne gasi papa ku milioni nkaga mu 8 zigule zisasula nyumba ne zigula n'ebyo ebintu ne ziggwawo bamuntu mbadde sabuyalenga abawala betunda for life living nkozesezza mutwe kufuna sente ezo nga ngangiri byangu omusajja nze papa mbadde mufirudiza abasajja gye banoonyeza exchange yali nyiddewo basanga doni na kampinze dda mbadde enjiri byanga musajja nga ntambula mu kasana ke Saudi Arabia nga n'emmotoka gye nagula ku sente zange okugitambuliramu mmala kumugulira mafuta n'endyoka ngitambuliramu nga sometimes ntambuza bigere kugenda kuyiri bya Saudi Arabia yandimpadde sente zange nkalu kuba ekiyumba kibaddeko abaana nga 17 nga buli mwana asasula 200 omwezi ebizinesi ekyatambula mutu jajinga naye temumanyi kyetuyitamu nze papa recently nali neetidde mu nyumba muno keyateeka yagenda okutuuka nga neetaddemu omuguwa naye ng'omuntu atuusa ku ekyo y'omuntu gwe nayaniriza nga talina wadde lugoye mu ngalo bwe bati omwana abaana bamutulaba mu mmindiaa famasi Doni, abantu wengi abantu baamukama Katonda bwe batyo bali kubanga that is my line of work. Okitegeera oli kukibayita border. Momento yato bakita border, your bordering. Yeah? Okitegeera oli kukibayita psychosis of mental health kati oli ku border yayo. Kubanga video mbadde nziraba. Okitegeera kye nkugamba? Eh? Papa mbadde.
project nze gola bambade na abana bakikwano jange ofanizi benda bidira abasukka mu mukaga nga nzaba somesa nze mama wabwe nze tata wabwe. Osu okera okya fuma jano okwata sente z'omukazi milioni nkaga mu munana. Nozi ya kuyola na kulabirira na kujja mu bwalu kyolo anye yatalaba medi yaringa chokola nenkuba kwenfufu nemuzamu esubi nemuwana nemuteka mu media nemuyimiriza naberanga omusajja sawa zino ba Musa suddemo Maziga na biwobe. Wallahi ngenda kulajanira Allah gwengenda okutegeza ensonga zino papani nobulumi bota sobola kukiriza kumutima na yenga sira janati waliwo antocharinga wabula omuntu gwena sembeza mu bulamu bwange nemuwabulie nemuwe kitundu tundu kumutima gwange si sente nkalu si kulabirira familia ye si kukola chi yakera kumachana yakedde kumachana ndiamo olukwe nankubo omusumali inki mukaga kumutima wakati nga sirina mu maso sirina mabega business njikuwade yes amasimu ga business gatwale kamera zitwale pakashi mane wange sente milioni anamwemu yali mu question yentebe milioni mwenda zali mu kigundi cha Qur'an mu dibali ya Qur'ani milioni oba zali 12 zali mu stocks zona nazi soronza nazi jayira na ngamba Asiya nzili ye media ali ruda wa bamuitani yeko kokoti nani nkola business ya STC munyumba naleka mama simu nga munana nga kuliko iPhone 11 ni iPhone 12 kuliko nogo kuliko kuliko huwe mwana abantu bobato ina chomanyi silika bora bata bateka we mbera wana bato ina chintu chomanyi silika ne bawe bakyo ne mbera ne gadget Nembera ne gadgets za media na ina matala gange na ina zi reflector na ina zi stand na ina laptop zange papa ebya bintu za tebinumye yandisigadde mu business na kwate ebya bintu byona masimu na bikozesa kyana saba medical kimu na yagala cash money gwe naleka mu nyumba papa ye kagwe na yagala sagala sara mugango ne yona bituddemo ne sente nkalu aziganide no mwana yali agenda okufuna ekibiina paka katamu wanga sente zeze ekibiina atenga na mulagirira jezali ne sente zange nkalu zona zona na azigani yako na yewe yali aje wanga kino nkyogera mwena muulira mu recording yajja na sapatu mu bigere nangoya ze yali ayambadde ku mubiri okuva ku ngoye ze yatandika okwambala emmotoka gyavuga kyonna kyonna kyali abadde Doni Asiya kuma wano ani yali ani yali ayoddeko omuvubuka naalonda okuvubuka ku street nga akyali mu mbeera ya chokola n'amufuula medi kuma abali wano waliwo wallahi papa I'm battling with mental illness. I'm battling with depression. Baba nyoko muliro. Baba eche chiyumba chiche. Esto ya chini mwe mwezi gumunga tasola na kutimente ininga. Hii mwagade bitiwa vya wele. Siganye bitiwa vya angale. Na yon mukazi tomu ba. Mwe senteze. Eza cash money. Gosigaye mubitiwa vya kwa wogo na kutimente ininga. Kamba muri de nali ku deportation na yenga abakazi kyabakaba kiri kimu ngo omukazi oliba ngo omukazi akugamba nze simanyi na lugoye rwengenda kwambala echa dondo ngo lunaku lwebamu kwata lwe lunaku boyfriend wero yajja kwa simu mwa abakazi abali echa dondo abasajja abo basurvivinga mu ngeri emunti babera ne zimukalafa nabera n'emisango nga buliro bamukwata bamuta bikira Saudi Arabia tebasobola kudipotinga nga toyina musango mwegendereza abo abasajja nze kambabulire bino byempitamu byonna byonna kyakulabirako gye muli because life is history mujja kulaba mmwe
Eh ate mwene baba ani agenda okumanya ani abamanyi munsi. Era just mulabire kufa abamu mwegendereze. Malaya. Nenjiri bya sente ngaba sajja. Nemera mufirudiza abasajja. I need to be respected. Buli muwala gwe mulaba asire yingire Saudi Arabia mulimo gwe kutunda bitundu bya chama. Na yenze sente zange I hustled, I'm a hustler. Na bili omwezi. Ojirina, njikule semo. Sente zenda janira kalu. Ezimu zali mu question yentebe, endala zali mu stocks, endala zali mu diba lya Qur'an. Ku sente zo kwaliko sente ze kibiina ezomuwala gwe bayita ambassador Roy ku TikTok wano ye yali agenda okufuna ekibiina on that day. You get the point? Ye yali agenda okufuna ekibiina paka kati omwana tafunanga sente ze kibiina yatuuse n'okunsindikira maama we asiba nkostinga ku status nga aloza nti nze nabba sente ze kibiina naye nga sebo wazituulira. Semira nga ko kumusala nenkolimo omuntu naye gwe medi ngenda kukolimira obulamu bwonna bwe ngenda okubeera mu nsi nga nyimiridde mu maaso ga wakitiibwa Allah kubanga gye nakujja omanyiyo. Big Rich Junior School somererizo kunaza ko muzadde nako lesangwa mu town y'ensanje litwala abayizi okuva ku nasale okutwa ku kibiina ekyomusanvu abawala n'abalenzi abava wakana abasula ku somero mu byenjigiriza tuli wala mu secular ne theology kati abayizi bakubangula mu portrait bakery tailoring decoration nga n'ebyemizanyo tubisako nyesira okutumbula ebitone by'abato litudde mu kifo ekigazi ddala era ekitegekeddwa obulungi entambula ebisaawe swimming pool na buli kalondo y'abaana gwe beetaaga ali ku ssomero omuzadde leeta omwana kubanga abasomesa beebo abagwanidde okubangula omwana w'eggwanga okuwandiisa abayizi kugenda mu maaso ku ssomero omwana bw'asasula school fees ebisigadde byonna byonna byerabire tewaliwo kyogenda kuddamu kuleeta byonna obisanga ku ssomero